Mu kiro ekikeseza olwaliro, abazigu abatannategeereka balumbye edduuka lya mobile money ku luguudo lwa Central Zone e Kiwaatule mu ggombolola y'e Nakawa mu Kampala ne bakuba amasasi agattiddewo Tugume Albert Cook, nannyini dduuka lya mobile money nga mwannyina wa Doreen Nyanjula, amyuka Lord Mayor, ne badduka n'ensimbi ezitamanyiddwa muwendo. Okusinza kwabaddewo, ettemu lino lyabaddewo ku ssaawa nga 2:30 ez'ekiro ng'abazigu abasse Tugume bajjidde ku pikipiki. Kigambwa nti ababbi basanze Tugume aggalawo dduuka okudda waka ne baagala okumuggyako ensawo. Olwagaanye, ensasagge we yatandikidde ne balwanagana nga Tugume tayagala kumuggyako nsawo ye omwabadde ssente. Tugume yakubye enduulu abantu okumutaasa. Omu ku bavuzi ba boodabooda, Barnabas Sabiiti, kwe kujja amuyambe. Omu ku babbi yasigadde ne pikipiki kwe kujja emmundu n'akuba Tugume amasasi agamusse, ne Barnabas eyabadde azze okutaasa n'amukuba amasasi n'afa nga atwalibwa mu ddwaliro. Yabadde ataasa wa mobile money, ababbi nga bazze bamugudde mu malaka. Olw'okutaasa, yabadde alina emmundu nga yeekwese emabbali n'amukomerera amasasi, tetugezaako muwaya, tumutwalako kemulago gye yafiiridde. Ku makya tuzzeeyo mu kitundu awabadde ettemu okulaba embeera ng'ekifo kiwunya omusaayi oluvannyuma lw'okuba nga babadde bagezaako okwetaasa okudduka ng'eno gye baba bakubidde. Olwakutte owa mobile money n'amutuga n'alaajana n'agamba mu nnyama, owa booda we yajjidde, we yaviiridde, we yatudde ne bakwata omubbo oyo eyabadde atuga oli. Kati olwamutadde wansi, ow'amasasi kirabe naava side endala n'atandika kukuba kubaakinga omubbi munne n'akuba bali. Babadde bayita Tugume, bamukubye amasasi ng'omulambo guli awo mu kitaba ky'omusaayi. Twagenze okulengera nga n'owa booda naye agudde eri nga naye ataawa. Naye owa mobile money ye olwavuddewo nga naye yeetaasa adduka ne bagenda nga bamugoberera oyo gwe bakubidde embanja, owa muzeeyi. Basabye poliisi okubongera obukuumi mu kitundu kyabwe nti kuba obumenyi bw'amateeka buyitiridde, nga ne mu kitundu ensasagge we yabadde tebalinawo kamera yonna. At least security yeyongereko n'abapoliisi bafeeyo nnyo kuba baluddewo. Eyiye emundu, tumanye nti eno ya gavumenti, eno nkolerere, naye tukooye okututtira abantu. Basabye Pulezidenti Museveni okuwa Barnabas omudaali nti kuba ekintu kyeyakoze kyabadde kyabuzira okugezaako okutaasa eyabadde alumbiddwa ab'emmundu. Abadde muvumu, era singa mbadde mukulembeze wa ggwanga, omwana ono mbadde nja namuwa omudaali okwambalagana abantu ab'emmundu. Tugenzeko ku stage Barnabas wabadde akolera nga ababoodabooda banne bakumye olumbe nga basonda n'ensimbi ez'okukola ku nteekateeka z'okumuziika. Alina gaalina kumutwala mitooma, alina kapikipiki n'abaana. Katuli mu kunoonya mabugo entambula tumutwale mitooma. Mwenna, Maama Nabbanja, Anita Amongo, Vice President, mwenna muveeyo tuyambe omwana ono, kubenga famire yo efuna obwenkanya. Ekimusiza kuyamba nga agezaako okulaba nga amenyawo obumenyi bw'amateeka. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirano, Luke Owoyesigyire, akasiza obulumbaganyi buno n'agamba nti bali ku muyiggo ogw'abazigu. Sosonkole ebyalondeddwa, waliwo emmotoka eyakubiddwa amasasi etulowooza nti nno gabadde n'ekigendero ekyokulumya Tugume, naye omugoba waayo teyafunye kisago byonna, era naye tugiyina. So twagala okubategeeza nti tukola kyonna ekisoboka okulaba nti awo wonna abantu bakwatibwa. David Tamale yakusekedde gwino ku Lwabukedde TV.